Sebo tato mulungi musajja wa Kabaka yali jjajjange yayimba oluyimba nyini muno mwali tamanyi kubola nganda. Abaana mwe bazze muno mwe mwabwe. Sengala ennyingi ze bakuwa nno obuuyo obwo. Sebo tato mulungi kkiriza nkyogere lumunyere nga mulere gwa Ssuuna. Kitange nakedde ku Nawanca ku Maliri mu kinywa mbogo nga n'amatu teganatandika kulira. Kitange n'entebateba ne mambaga n'entindigga. Taata n'enjolekera mu kika kya jjajjange Gabunga essagala buwaya. Mukulu wabadde weebuuza ani akulezeemu enkokolo okukira amafumu g'abatabaazi. Nga y'ono muzzukulu wa Gabunga essagala buwaya ngamba Kizito ow'Emmamba. Bw'abanga y'oyo mwana wange engalo ezo oziwulira. Sebo taata kunaabeera kusiimako n'onsindikira muzzukulu wa Ndugwa ngamba ono mu kibiina nkibiriza mpolampola akanuulo kange n'enkanula nga nkakuba nkaza mu nkuuma ntiribisiyo. Mukulu nga bwe neegendeza kantenta obutantega okunzaalira ebitukola makayi byazaalira ku nsiko. Taata njije nkonkone ku mugguukiriza ogwo sayidi eyo. Kola ekigambo kimu mwana wange. Ye Sebo taata omulungi. Ekyamazima mu kibi wuuyo. Mukulu ndabira wazze engalo z'owulira okuva sayidi eno. Ate mujje muleete ensonga ennene eyo. Mwana wange selekita. Kale. Mwana wange Katumwa. Sebo taata omulungi musajja wa Kabaka Ssaalongo w'omu mbuga bwe twogerezeganya. Era yenze. Mukulu kkiriza ntambule makiika kiiganga ganjaba kubanga yali jjajjange omugenzi omulungi Keezeekiya kijja mu nsi. Yaŋŋamba nti bw'ojjanga mu luggya lw'abakulu tobalaganga bwanga bwa ntumbwe. Obalaganga ki? Mukulu taata oyinza okusangamu abambejja n'abalangira ensonga lwaki ntambudde makayakaaya. Lwaki tebakubira mu ngalo ez'amaanyi musajja gwe?